Today we are here launching the Uganda Muslim Council Halal Farmer Center. This center is as a result of a memorandum of understanding between Uganda Muslim Council and Matuga Industries and the Logistics Hub, that we have to work hand in hand in order to sensitize our people on how to benefit from the poverty alleviation programs, especially when it comes to drugs, fertilizers. There are people who rear animals, but because they don't know how to treat them, they don't have even the drugs, the medicine to treat those animals, they end up failing. However much the president puts in emphasis through PDM to fight poverty, if people do not know how to benefit from these programs, or if they invest in these programs and fail because of lack of the knowledge on how to look after these animals or crops, they fail. So we are adding our hand to that of the government to see that our people are out of poverty. We have here doctors, medical, those of the crops, and those ones who are in charge of animals, veterinary doctors, to help the people, to sensitize them, and to guide them on how they can benefit from the government programs of fighting poverty. The Uganda Muslim Supreme Council is very, very important to us because through these channels, we're able to get all the products that we will be taking to the halal farmer centers across the country and especially to the grassroots. All of the structures of the Uganda Muslim Supreme Councils touch the very grassroots where the farmers are found. So this partnership is important because it not only targets the traders, it not only targets those people who are able to buy, but especially the farmers who are the grassroots of the places where the Uganda Muslim Supreme Council goes. Especially the other big reason why Uganda Muslim Supreme Council is important is the other reason is that with the Ugandan Muslim Supreme Council, we are talking about moral decadence that has led to a lot of counterfeit products. And with the Uganda Muslim Supreme Council, we're touching at the heart of where the problem is, at the cause that leads people to get into counterfeits. So with the Uganda Muslim Supreme Council leadership, we are sure that the products that are going to get to you farmers and the education that is going to go alongside it, with all of the publicity that will come from the imams and our leaders, we shall have a difference in the farming industry. Ekizibu kibadde kya kusoma. Tulima nga tetufunamu olw'okubanga enkola tukyali ku nkadde eteri ey'ennaku zino eyongezebbwamu amagezi. Kyobulaba nti bwe twasinkana ne bannaffe ba Hajjati Fiona Mugadde ne Matuga Industry and Logistics Hub, yatutuula Halal Farmer Center, tugamba kaakati tukwataganire wamu tulabike nti kati abantu baffe era tukwataganire wamu ne gavumenti, madamu RDC tuyambe buli puroguramu. Ekintu kino sijja kukikomya wano, mbasuubiza nja kukigulira n'omukulembeze w'eggwanga kulw'okuba guno omulimu tukwatirako gavumenti buvunaanyizibwa bwayo. Ekiba kyetaagisa okubuukiga eddagala eryo kuba obulungi bw'abalimi bannayuganda bonna bali bagulire libeere nga liyamba abantu, kubanga pulezidenti abonyebonye nnyo agamba nti 4 acre model ikazi 4 osobola okugyamu obugaaga sima miliyoni oba 5 buli mwaka. Naye ani alina eka 4? Ekyo ebirime byaffe byamanyira embeera enkadde, kati tebigaana birime ebyo kulwala. N'olwekyo Halal Farmer Center ezze olw'okwetegereza tugamba nedda lwaki abantu babonaabona. Era oluvannyuma lw'okwetegereza bwe twaliise halal, pulezidenti bwe yali ayogera ku 4 acre model yagamba nti omwaka omulambo omuntu muyikeemu ofuna miliyoni meka ziri meka arakusa 5 mwoza 4 miliyoni 40 muyika 4 ne miliyoni 40 nga ge bagoba bw'oba tugize ekiki ng'oli mugagga era osobola okwagala era oba ogenze ne Makka eyakulemedda Makka etwalira miliyoni 2 zokka ogenze n'okomawo osobola n'ogenda n'omukyala wo omwaka gutya gwomu. Naye ekireeta ekizibu
okubeera ndibadde tetulina magezi gano. N'olwekyo njagadde okwebaza aba Halal Farmers Center nga bakolagana ne Matuga Industrial and Logistics Hub, era tusaba Allah ateekemu omukisa mu kintu kino. Njagala ng'alambula ennimiro yo nga bw'olaba bano ab'ebisolo. Ente erwadde, ente eddukana, embuzi simanyi ebyoya bigize bitya, mukubire mugambe nti jangu ondabire ku mbuzi zange zino. Nkoze eki? Tufiirwa lwakubanga engeri gye tukolamu si ennuŋŋamu. Kati bino byonna weebiri bituyambako okubeera nti obugagga tubufuna mu kitole kye tunaaba tukozesezza ate nga kijjanjabiddwa obulungi. N'olwekyo twongere amaanyi mu pulogulaamu zino. Njagadde okubakubiriza muwagire nnyo Halal Farmers Center. Ne bw'obeera ng'olina ennimiro oba akasuku katono, genda obuuze. Togamba nti omwo tekutera kuvaamu bitooke. Babuuze, wano nteekawo ki? Bayite. Ettaka lirino naye buli lwensimba kasooli kyatta, kiki ekiyinza okudda? Bajagamba nti katiteekawo miyembe. Emiyembe nga sigirangako nti gwe simba. Bw'omala ojja kufuuyira, bw'omala ojja kukola bw'oti, emiyembe ojja kutandika okubeera nti otandika okugoga emiyembe omulungi. Ebyo byonna tubikola olw'okubanga twetaaga tubeere nga tuli bulungi, ate nga tuli mu nsi yaffe, ate nga tukuuma emirembe gyaffe. Nti Luweero y'emu ku districts ezirima wano mu Uganda, naddala ezirima ekirime eky'emmwanyi. Bwe nabadde nnambulako wano mu crops nalabye nga ddala mu butuufu ekirime ky'emmwanyi bakisembeza ku mwanjo. Abalimi b'emmwanyi tubalina bangi, abalimi ba watermelon tubalina, ennaanasi. Kati tusanyuse nnyo okulaba nti edduuka batusembereza erigenda okuleeta ebikozesebwa mu bulimi ng'ate biri ku mutindo ogw'ekika ekya waggulu. Mukama wange Mufti, ndakutegeeza nti tulina ebibiina 34 eby'obulimi wansi wa Luweero district muzirimu Residents Cooperative Society. Ekibiina kirimu abantu nga 1000 ng'ate kyaffe kya busiraamu kyatandikwawo ofiisi ya district kaadi okulaba nti tukuŋŋaanya abantu bonna awamu biidhinillahi tabaraka wa taala. Juzi wano watuweereza emmwanyi wadde zajjira mu kaseera kazibuzibu ka musana, bakulu b'amatwale bazisimba ezimu tezadda bulungi, naye oba oliawo n'ebimu byava ku ddagala lye twagula erikozesebwa mu kufuuyira eritali ddungi ku katale. Kati tuli basanyufu nnyo nti nno kati tufunye Halal Farmers Center kyetugenda okukozesa ng'abakugu bennyini bakuguza eddagala batuuka ku muntu wa wansi okukebera ettaka lyalimirako n'okebera kiki kyasaanidde okubeera nga akozesa mu ttaka lye. Gange Mariam Nalwega Seguya nga ndi RDC wano e Luweero. Njagala okwebaza programu etulese wano olunaku olwaleero ey'aba Halal Farmers Center, era nga programu eno nnungi nnyo kubanga njiraba egenda kutumbula ebyobulimi mu disitulikiti yaffe ey'e Luweero, era nga ndaba egenda kutumbulira ddala ebyobulimi mu community zaffe ez'abasiraamu. Mwebale nnyo okutuleetera ennima ey'omutindo, ennima ey'omulembe, kubanga pulezidenti waffe General Kaguta Museveni atukubiriza nnyo okulima, ng'ate tulima ennima ey'omutindo, nga tulima okulaba ng'emmere gye tulima tugitunda okulaba nga twongera ku ssente oba ku nnyingiza y'omu maka. N'olwekyo aba Halal we batukwatirako eno programu nnungi nnyo, era ndabira ddala nti bajja kuba bajjumbidde omulanga gwa pulezidenti w'eggwanga gwatugamba nti tuleme kulimira lubuto lwokka, naye tulime emmere tutunde, era obulimi tugufuulire ddala nti mulimu. Waliwo abantu bangi abavudde mu mawanga g'ebweru ne bakyalako mu Uganda, bagamba bo nti mu Uganda tuyina emmere nnyingi, n'olwekyo we tuba twongeddeko omutindo ng'omutindo gw'endaba olunaku olwaleero, nga ndaba ebigimusa, ndaba n'ebirungo ebirala ebyongeddwamu, ndaba n'emisomo egy'enjawulo egiri wano olunaku olwaleero. Kiba kimpa essuubi eddungi kubanga tukimanyi bulungi nti Uganda oba Africa yonna tuyimiriddewo ku lwa bulimi.